Mulongo Jenny Nabadanga yabadde omumyuka w'akulira abasonsizi b'amawulire mu lupapula lwa Bukedde yaziikiddwa olunaku lw'eggulo ku bijja bya bajjajja be ku kyalo Buzira Nduulu mu disitulikiti y'e Rwengo. Asoseo misayo kusabido mugenzi ya kulembedwa moya livika jenewe saze kuru ya Kampala Musinyo Charles Kasibante ngayambi wako Reverend Father Joseph Lima ya chikidewa na mkulu wa chigo cha Chinoni Father John Baptist Chintu. Musinyo Kasibante ya gumizabe nganda na wako zibali papra wa Bukedde haba kulembedwa momu kunganya waro Andrew Kagua manager wa Bukedde TV Hajat Adija na Bukenya akulira Bukedde fame mbo tikizi abe chibidango na balala sajene omukama Mwajaka defe na obulambuzo yongereyo. Abiri na fe akabanga panji. Mwende wewate abadaina enteka teka nyingi. Abato abarongo babo. Tebate giri mkwano wa mama. Tuko kwasa umukama. Kagwaya nyonyo David unja mugenzi byakoledde company ya Vision Group. Mumiake kuminebili jama zenga ajweleza. Abadde mukazi mukozi atenga mujagujagu natwali mulimu kuomwane kumulema ngere msere bisinga kole mirimu na asuka cheyandi koze abantu abenjawulo bayogedde ku mugenzi kujja kumusubwa nnyo nga Bukedde babadde mukyala mukozi nga afayo nnyo kukikwatagana ne kampuni yono mungu omugamba lwaki okola nnyo bwotyo nga gamba nti munange wamwezi ekyokulya ate era wensonga mukifo Nino kukola busiko le kampuni ni uwa uwa blani lukuwa nangi ya kwa sinya chaabunia. Nganibu mgambo uchancho wae luko usangaba na mbaba nungyaba sanga na yama tali na gugano. Abadde akula nwa mtima kumu atenga ya gara uku higiriza. Omuntu ye naba mtu ukiride. Noluva nyuma bakozi babu Bukedde family ni basura sanduko ya munawe. Netu aliwe magombe wakati miranga nukwa zirana. Abadde muka mukozi munnaffe Rolian Ndobolwa nga yafiide ku myaka 38 egy'obukulu. Omwoyo gw'omugenzi omukama guwe ekiwummula eky'emirembe atagumya ab'enganda ssaako n'emikwano. Ssennabuli abaagala ayina yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV e Rwengo.